Ondeseemu effumu, tewambuulidde sikowalinze. Nti gurupu esooka yeyagoba ffe mu gavumenti yali eyagala kuwamba Museveni. Nga aliwo gurupu erowooza nti omukajja kusikira sezaala we, bakuba ffenna ne batumalamu. Nga bo balowooza mbu bajja tufuga, ajja mufuga enkuba enyondo nenkwasa omutwe okuwasa muwala wa Ssaabalabizi, tofuga kanisa, ffe ne tuvaayo. Kakati gurupu eno ate Museveni emulemye omujjako, eyonoonye nnyo, ebbye buli wamu, ebyetakisi, ebyeki, kuba erowooleza mu ssente. Kakati Bobi Wine bwajja, bamufuula money project. Walutwetwe ntweyakusi ne katandika muvumo. Nembawandikira ekitabo ku Bobi Wine. Bobi Wine yali dangerous, kubanga Bobi Wine ekimubeeza danger, very dangerous, nti abantu bonna ab'amaanyi beereze mu Museveni n'abalema. Mu byobufuzi batugamba nti bw'oba oyagala okutta tiger, oyambala nga mbizi. Avudde mu banafu, kyobula bano bwamulyamu buli sente, kuba buli projekiti bugiryamu sente ng'amera. Kakati bagaa nti ameze, nti ye ne badda mu kumugaana ebyokuyimba ebyaki, ne bimwongera tutumu, kuba si mwavu. Bamanyi okujooga abantu bakuweeyo ku ssente. Kakati ekizibu ne babala, muddire ebibiina bino bidipi byani, mubiteekemu ssente, balage mu mawulire nti alina kuyitira mu DP structure. No, mu byobufuzi kola ekikyo. Obote yava ku National Congress nakola ekikyo. Nakola ekye UPC. Museveni yava ku UPC. Museveni naye buli gyalaga alaga kipya. Olwo Nasa teyagenda nayo mu UPM, UPM tagenze nayo mu nsiko, kuba osikira ebizibu by'abano. Kati sente ne bajja baziteeka mu DP. Museveni buli kimu yakirekanga gye yava. Ozimbira N'azimba kipya. Omwami wo bwakuwa sente okugula gomesi, tokubisa kiraka mu nkadde. Yinza okwagala okusevinga. Kakati Bobi Wine abadde ababala, kati yabakubye. Era mu byobufuzi bya Uganda kakati Bobi Wine yatuleeteddemu eŋŋombo ssatu. Tulina be tuyita bamusota, tulina be tuyita bamugoya tiruya bbiri, tulina be tuyita bannamulindyamu. Oyo oyo mubye. Namulindyamu. Kyobola bino tekabikola, tekabyogera. Baali bamawo azimbire ku kyabwe. Aa, tolina kyobanoonyaamu, baagwa dda. Baali baagala ajje mu Ii, DP ababbi mu azimbire muno. gavumenti, ababbi mu gavumenti batya nnyo Mugisha Muntu. Kwata Bobi Wine yegattire Mugisha Muntu, basula ne poti mu nju. Era ekyobola nti Mugisha Muntu tebamwogerako. Why? Bwe batya. Threat y'amaanyi. Threat y'amaanyi. The most dangerous person in this country in opposition is Mugisha Muntu. How? Why? Mugisha Muntu yakomandinga amagye emyaka 9. Tabba yagenda mu nsiko ng'ayinawo nga kitawe muntu yera wa UPC w'amaanyi, bwe yafa n'Obote yaziika. Yes. Taata wa Mukisa Muntu yafa, abantu Obote yajja. banoonya kukwata ku babbi. Mukisa Muntu avuma Museveni. Walabyeko Mukisa Muntu nga bamagye bamukuba teargas? Tekisoboka. Yafuga amagye emyaka 9, ate highly disciplined. Omusajja bamuyitanga Jeti Mwebaze, yagenda yeepanka natta omuntu nabba nemwanyizi. Mukisa Muntu yamuyoola namukuba mu kkomera, bamugjayo nga amagye nga abayekera bawamba empondo. Museveni yamugirayo. Nga naye ye munsika mukubye munda. Mukisa Muntu bano bonna abalwanyi beki erina entalo mu nsiko, yali asiriza bazizinga baani. Omwana oyo womutegeera nti alina mu politics ne mu mupiira ne mu ntalo, mukisa gwe guditamininga. Laba omwana oyo teyawaaba mu kkooti n'abeera beneficiary. Nange nengenda nemulwanyisa, nimbagamba nemutidde nnyo bino ebidongo. Seggwanga bweka okulimira mu lujja ente edduka. Ehe, mukyala Njuba n'amukwatako omukadde, kuba basooka kugjayo muwala we tebamujoga nga bwe bajoga abantu bulijjo. Abo abafe abajoza abalowooza nti buli muntu gwozaala wekka, abaana ba banno bo babajja babajja. Muwala wa Njuba ne bamugjayo ajje yeesimbewo. Driver wa Bobi Wine gwe battira mu Arua yali driver wa muwala wa Njuba. Njuba family mukazi mukulu, pulezidenti n'amuyita n'alemerako. Nze ekyanneewuunyisa ku Bobi Wine, ku lunaku lw'okulonda ndaba omusajja alina amakutiya ga ssente mulimu etaano etaano mazike, gandi vote Bobi Wine, nga musajja wa gavumenti. Bazimuwadde kukola ki? Kuzigabira ate ba NRM yaziwa balonzi, gandi vote Bobi Wine. Neŋŋamba no kubanga gurupu y'abawesitaana emu Etegedde nti Museveni bw'awambibwa kano ka gurupu akajozi, era bajja kusigala nga tebalidde, bo balwanira bwereere. Kati eyo gurupu etalidde eyakola okufubutula bano ababbi abajozi, yebadde etadde sente mu bammawo, yeteeka sente mwono namulindyamu bwazunga akatabaako kanamulindyamu. Situation gye tulimu ti Bobi Wine watuuse bwe guba mupiira nga tournament ayingidde semi-final. Ndaba nga akyali ku kwota. Kakwata kasaagoba bano kuba kakati bano bammawo be bate nedda. Bammawo ekibiina kya DP, waliwo minisita ali mu gavumenti yakifuga yakiteekamu ssente. Bammawo babadde bagala kukwata ono omwana nga kitimba, buye bamuteeke waggulu bano batwewanireko.